Omuzannyo gw'omupiira gwe gumu ku mizannyo egikyasinze obuganzi wano mu ggwanga nga ku bantu 10 boosanga 7 baba bagumanyi. Wabula wano mu Uganda ogw'abakyala gubadde gukyasigalidde emabega bw'ogugeraageranya ku gw'abasajja. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga kifufa kizze kiteekawo empaka ez'enjawulo eziwakanirwamu abakyala okuzuula ebitone eby'enjawulo nga mu bitone ebizuuliddwa mwe muli ne Vanessa Kalungi nga mukwasi wa goal azannyira mu ttiimu ya Olira Women Football Club. Ono agamba nti omwana omuwala okuyiga okuzannya omuzannyo gw'omupiira si kyangu era atubuulidde ekyamusikiriza. Uganda ngeyanjagaza goal kubanga twabeeranga ewaka nga trainingamu nga baŋŋamba ago mu maaso tosobolayo genda mu goal kati nafuniramu awo. Ono ayongeddeko nti omwana omuwala okuzannya omupiira alina okufuna okuwagirwa okuva eri famire ye nga ye kye kimu ku bimusobozesezza okuzannya obulungi okutuuka ne mu ttiimu ezannyira mu liigi y'eggwanga. Mama ne tata wange bategeera mbu nsooza nnyo omupiira banyambako nnyo okumakinga sure mbu nkula mu mupiira upgrade omupiira gwange nga bangulira training kits ba encouraginga ne bampa transport ogenda ku bisaawe. Kalungi y'omu ku bakwasi ba ggola abasinga obulungi mu liigi y'eggwanga ey'abakyala nga yayambako ttiimu ye ya Olira okuwangula ekikopo kya FIFA Women Uganda Cup omwaka oguwedde ng'erinnya lye yasinga kulikola ng'akwata penalty mu mipiira egy'enjawulo era omusasi waffe amugezesezza mu kakodyo k'okusimula penalty. Naye ekintu ky'okukwata penalty ekyo kintu kya focus. Olina obeera focused n'omanya ngenze mu goal amaaso gonna gali kunze goalkeeper kubanga amaaso gabeera ku bantu babiri. Gabeera ku kipa kyagenda okukola n'agenda okukuba kyagenda okukola. Vanessa ng'omuzannyi omuto naye alina ebirooto era aliko abazannyi be yeegomba era abatumenyedde. Kirooto kyange muzannyo gw'omupiira kweyongerayo nange mbeere omu kwaba aboogerwako mu mupiira nga olaba Dennis Onyango era Dennis Onyango omwenyumirizaamu nnyo kubanga Munnayuganda naye akulaga kyakola akyagala. Vanessa y'omu ku bazannyi b'omupiira abakyala abalungi be tulina wano mu ggwanga nga singa abazadde bongera okuleka abaana abawala okuzannya omuzannyo gw'omupiira Uganda yakuvuganya mu nsi yonna. Beka Resabula, BBS Serefina, ageesigika.